Baganda bange ne bannyinaze, tewali mulimu mu kaseera ako ke tugendamu gusanyusa Allah tabaraka wa taala nga omuntu agukoze ku lunaku lwa Idi n'ennaku endala essatu eziddako. Tewali mulimu gusanyusa gusinga kusanyusa nnyo Allah ng'omulimu omuntu gwakoze nga gwakusala kisolo ku lunaku lwa Idi n'ennaku endala essatu eziddako. Egimu ku mirimu oba omulimu ogusinga, kubanga Nabbi yakyogera sallallahu alaihi wasallam naga nti ma amila bun adama yauma nahari, nti omuntu tayinza kukola, omwana adamu tayinza kukola mulimu gwonna ku lunaku lwa Idi eno gye tugenda okujjamu insha Allah. Tewali mulimu muntu gwayinza kukolera mu lunaku olwo. Mulimu okujja okusaala Idi, mulimu okutendereza Allah, mulimu emirimu emirala mingi, naye Nabbi aga nti tewali mulimu muntu gwakola ku lunaku olwo ahabba ila llah, ne gwagalwa nnyo, ne guba nga gwe gusinga okwagalwa, ahabba nga gwe gusinga okwagala okwagalwa ila llah, eri Allah, min iraqati ddamu, ng'okuyiwa omusaayi gw'ekisolo ku lunaku olwo. Fal udhiya shariatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nkola ya Nabbi okusala yali nkola ya Mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa sunnatu abina Ibrahimu alaihi ssalam, ate era yali nkola ya taata waffe Ibrahimu alaihi ssalam, wa hiya fida dhabihu bnu Ismail, era ye yali nnunuzi ya mutabani we omu gwe yalina, gwe yafuna mu myaka egy'obukadde. Yali nnunuzi ye nga Allah amulagidde okumusala, amaliridde okumusala. Ku nkomerero Allah n'amukyusiza mu kifo ky'okusala omwana n'abeera nga tamusaze, n'efuuka ennunuzi y'abantu. Walaula rahmatullah bihadha alfida lakanat aldhahiya bil abna, singa ddala tekwali Allah n'asalawo kununula Ismail n'atasalibwa, n'amununula n'atasalibwa, singa tekyaliwo ekyo, kwandibadde ng'okusala ebisolo ku lunaku lwa Idi n'ennaku endala essatu eziddako twandibadde tusala bantu, baana baffe, nga n'oli bwe yali agenda okusala omwana we. La ilaha illa Allah. Wallahi kyandibadde kigezo kinene. Ntunulamu ku bwana bwo obusatu bw'olina, waliwo kabudala. Kati singa otandise okubalamu noga nti ku kabudala ne Fatuma nakano kaisha nsalekaani, kati singa otandise okukubaganya ebirowoozo nga tebijja, era omuntu yandituuse okutendewerwa n'aga nti kafatuma ke katayita bulungi oba kabudala kemba nzijawo. Naye ate era nga bwe kiri ku kusala ebisolo ntusala birungi, era etteeka eryo lyandisigaddewo ng'olina kujjamu akatiba akalungi. Kyandibadde kigezo kinene. Saba Allah atuwe obulamu n'obuwangaazi n'obusobozi tutuuke ku lunaku olwo ate tusobole n'okusala ekisolo.